Kadaama TV, mukimanyi nti babboosi ennaku zino beefudde ebbeere egimu kubeera nga tebaagala kwa Kadaama bagende, babasibako ebintu eby'enjawulo, bakola buli kimu, nabagamba abamu bakikola mu bulungi n'abeera ng'akweguya, akakutwala nga mwana muto, nga te bulijjo abadde akulaga nti tolina by'omuyamba waka. Ne mbeeramu babboosi kakati abatandise okubeera nga bakolagana ne bu clinic. Mwegendereze nnyo bu clinic buno gye mugenda. Bu clinic buno oluusi boosi ateesa n'omusawo oba n'omuntu akola mu bu clinic obwo n'agamba tugenda kugamba bwati ne bwati ne bwati Kadaama ono abeere nga akakkana. Ne babawa results enfu ne bagamba oli mulwadde wa corona naye nga toli mulwadde wa corona n'oddayo waka. Ng'otandika okubeera ng'okola emirimu gyo nga bwe gibadde okwata abaana be obalera nga tewali wadde n'ekintu n'ekimu ekikyuseewo n'agamba nti oli mulwadde wa corona. Buno bwonna bukodyo ate era tukyafunayo obukodo era obupya bwe tujja okubeera nga tubanyonyola. Kadaama olwaleero gwe ngenda okubaleetera ye boosi agamba nti baagenze mu clinic alumizibwa nnyo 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 mu kifuba. Ate banaye abantu ba office, abantu office zeno ne office ze Uganda, njagala mbabuli Kadaama bw'avangayo n'agamba nti ndi mulwadde numizibwa. Temutwala kintu ng'ekyo nga joke. Mulabe Kadaama eyagambye ku office nti banaye alumizibwa, tayagala kuddayo, ne babeera nga bagamba nti n'alimba. Yagenze okunona amazzi, yagudde bugwi mulyango, n'abeera ng'afa. So temugezangako kuwakana bintu bakadaama bye babagamba nti noki nti balwadde. Kadaama ono yagenze mu ddwaliro, Bossiwe yamututte mu ddwaliro n'amugamba nti nno okulumizibwako okw'ekifuba bakusanze nti alajje, olina alajje. Alajje yekulumisa ekifuba. Ne bannaye naawe ne bwabeera mwana muto tosobola kulimba muntu nti alajje yekulumisa ekifuba. Alajje terumisa kifuba. Ekifuba kimuluma munda. Ne bagambye mu alajje emulumisa ekifuba. Kugamba batubalanga abantu abatayina kye bategeera, abantu abatayina kye bamanyi, kuba engeri gy'ogenda mu ddwaliro n'ogamba Kadaama mbu alajje emuluma. Kugamba kibeera so so funny. So mwegendereze nga nnyo n'ebintu bye bagenda okubagamba. Bagenda kubawa reason gy'olabira ddala ng'omuntu wono ogamba ne bagamba nti bakusuddemu corona. Neno dda owaka n'okola emirimu nga bulijjo, n'obeera nabo nga bulijjo, n'okwata ku bikopo tebabyoza, tebakwa isolate nze. Kibeera kitegeeza nti abantu bano balimba. Kanko Kadaama ono yagenze ne bamucheekinga mu kifuba. Olwamaze omucheekinga mu kifuba ne bamugamba nti no alajje emulumisa ekifuba. Yes, hello, nnyawe oli Kadaama TV. Ngonyumiza mbu halaji.